Abalunji abanyumirwa embozi ennunji ziba zikuteredwayo Ugandan lifestyle abana bakutera embozi enyuma no subscribing no tebowa yoneyo joboli kubanga nange embeerako kubeerako binji binji mwana mlenzi Emma Waswa mwana mlenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mipano jafe mwana abali mu diaspora chobokola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubera wa mabaluwa gemba kusomede. Bakutera ko mziki ogwakabi. Olugambo lwe Uganda.
okwo ha ono yayombye nani ono yalwanye nani ono yafungiddwa ono bamuchaye bano byonna obisanga koko so my just subscribe obereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingo.